yalina ebirooto bye, yalina ebintu byayagala okufuna, alabika byayagala okufuna muyiga ne bimulema nga yiga mulamu. Ndowooza kati bwe yalaba yiga avuddewo n'agamba nfufuze bano abataasoma oba abatategeera amateeka, naye ne yeerabira nti kasajja kampi okanyomera mitala wamuga. Ayinza okuba yayagadde kuluyingira waawo abafufuze nga ye yasoma amateeka, omanyi nabbi oyo si bulooya mulamba, naye ekyokuba looya tekigaana amateeka kukwata. Nange nga mmwe musooka okugafuna mbu yagenze waayiga yatutte ekipapula kyafulumye, nange nkirabyeko ku social media nga kigamba nti abanja sente nno bw'ozibalirira ziri mu kawumbi kalamba. Tisimanya yayimba akalango ak'oku TV olimu okulaba television, kati ekintu kye nali mmanyi nti omuntu akikoze nga yeebaza mukama we ng'omwana alina talenti. Omusajja yakulaba ng'olina talenti n'akujja ku sapatu, n'akuzza ku ngatto, n'akujja ku ngatto ez'ebigere, n'akuzza mu mmotoka mpaka waggulu. Kati kitegeeza gwe kye wali olina omuwa bw'oba wakola akantu ng'ako nga teyakusasula essaawa zino oba tobanja, wandibadde omusabira busabizi kuwummula mirembe. Naye bw'ogamba nvuddeyo manja biki nze nabagambye ekintu kimu, nabbi aleeta empapula ziyasayininga neyiga nga bakola akalanga ako. Kuba omuntu okola akalanga osayininga ne kampani nogamba kampani eweti gisayininze ngenda gikola akalango kano. Kati bw'aba tebamusasula ng'aggyeyo empapula, naye bw'aba talina lupapula lwonna kitegeeza kiri gwali mukwano omungi gwe yalina n'omusajja, n'okusiima omusajja bye yali amukoledde emyaka 8 gye yamala naye. Okitegedde? Kati wano essaawa zino gw'omu gwe bagamba nti ovuddeyo simanyi oli ku bannamwandu, kyokka tolina wadde ejjiri walekawo mbuli Nazaali Leyiga. Gw'omu gwe bagamba mbu ovuddeyo ate obwanja ku bya TV, olunaavaawo mbu ekyakingiinako amatafaali 1000, olunaavaawo mbu fooni z'omu kanisa nazo zirinako paati. Kitegeeza gwe wazze kunyaga, bakakwogerako mbu oli mu kufera abantu n'ensiraaje bye tutannakakasa, ate kati ne bino by'olimu bigenda kulaga abantu nti nekiri kituufu mu Afirika. Nabbi yandibadde yeeterezaamu omuntu n'ava ku mwana, oli mwana mumulere, musajja yalibalekera omwana mumulere, oba yiga teyakuwa ku bya busika, oba tewasigazaako kantu mwali mwayawukana mu bulamu, kuba n'okwetondera kwamulemanga mulamu ozze kwetondera mufu, ate nemukubanja oyimiridde ku mufu. Kati vaayo wetondere ensooga yo bannaayi, nabika nabaddeko ebindaba, naye omwana omulekeye atambuze omulimu gwa kitaawe, asigale ng'asumba endiga za Mukama. Okitegedde? Kati aho ogenzi noyogera ku ky'okumukwata ng'afera, ye mukyala wa Pastor Siraaje oba muganda we? Mulamu we oba Bena. Ndowooza Bena bwe yava ewa Yasinikani yadda wa Siraaje. Kati kitegeeza oli aba mulamu we era mukyala we, oba mulamu we aba mukyala we. Twawulalokoka bannange. Omanyi bw'oba onaabako kyofuna olina okubaako byota. Gwe kizibu okuzuula nti obusamize bulungi oba bubi nga toyingirangako mu ssabo. Kati nalina kusooka mu makyaki emizikiti gye bebanzaala abasiraamu, nemmanya kye bayita obusiraamu, nemmanya kye bayita abalokole be bampeeredde, be banfudde sita, sibanenya mbeebaza ku kye baakola, naye nalina kye neebuuza okuva obuto, ki kye bayita obuwangwa n'ennono. Nemmanya nti omukyayina alina Buddha naye amanyi ne Katonda, omuyindi alina ani naye amanyi ne Katonda, omutanzania balina kyemuyita ejjiini, balina amajini gawe naye bategeera ki Katonda. Kitegeeza buli nsi Katonda yagiwa bano abaki mubayita abalugwala, abasaamya, bakisi buli omu alina ennono y'obuwangwa bwe. Naffe bwe tulina Obuganda tulina kabaka, tulina obuwangwa n'ennono ebyawano. Ani eyo n'olayira n'ogikwata n'ogamba nti nsiramuse toddamu n'okola ebyabujwanga bewatadde bite. Abasajja njagala bakulombere edduwa bw'oba obaddeko ebikutawaanya oterere, bw'oba obaddeko emyoyo ekitakwagaliza kufuna, omanyi ne osobola okuba n'emyoyo egy'effamire yo naye ng'eriyo n'egikulondoola ekitagala ofune. Bw'oba obaddeko ebifini byonna bakusabire bakulombere edduwa oterere, bwe bakulemwa bakuleete mu mbuga zaffe tutereze bajjajjaawo. Lwaki nsose kugamba abasiraamu bakoleko nti sirwanisa nzikiriza yaabwe, osegedde, naye ate edduwa ze balomba ebiseera ebisinga bazitegeera kuba bategeera obuwangwa n'ennono.
kizibu omuntu okulombereddwa n'atateekako kabaani bakirina mu birowoozo kuba omugenzi yaleka byebimu ku byalama byaleka atandise yagamba mu kufa kwe alina yayogera ekigambo n'agamba byendese pulaani nga bigende muki mu maaso yali ategeeza ki kitegeeza tv kyaki biki bigende muwa maaso revival band yali amaze otukubira essimu we yafiira awo ng'atandise otuyita ng'ayagala tugatta nga tatujja ku management zaffe wabula ng'ayagala tugatta tubeere bandi kuba mu uganda bandi kati tezikyaliwo ntono siraba bandi eggumidde kati yali abala kuzzaawo bandi ye naye kati twapulaninga okukikola naye ngenza okulaba abandi badde batuula ffe owulira nabbimbo alina kujja kimbo waba bibala ate nga bandi badde basooka kutuula naffe nga mwanje endugga babbe n'abaani netutuula tulabe enkola y'ekibiina oluvannyuma netukiyingiza netutuula n'ejjengo ng'omusigire ekitegere kuba ejjenga batagenda tuteekamu ssente naye era tuba tetulina mumuleka mabega kuba yaba ali mu bigere byani byannanyini kintu eyakitandika naye kati tugenza okulaba nabbi byalimu ate kati ali ku mwana ali mu bino mumanja ali mu birimbo kitegeeza nebbandi bwenaddawo ja tutawanye butawanye asooke yesetinge wetuli tujja kutuula tukole ebyalagirwa stv kyenyinza okubalekera mwebale kwekuuma kalwadde naye ekirala mugyewo emmombo ya nseegulamirambo enseegulamirambo ng'ogugo teguliimu naye bwe kubanga n'ogugo mweguli ate oba olwanirira ki freedom fighter yenna alina kuwunzika nga mulamu bwe buwanguzi bwo kati abantu muve mubeere mu struggle naye temwekalakasa byakufa kubanga ojja kufiirwa obulamu abantu bafudde abaana bali mu makomera ekifuga obuwanguzi bwammwe bwonna kalulu buli omu kwata endagamuntu tegeera akalulu wogenda okukateeka bwe buwanguzi manya wooteeka akalulu bwe buwanguzi ebikonde misinde kwokya bintu tebigenda kukola ki kola buwanguzi akalulu ke kagenda okukola buwanguzi bannaye tumanye wawe tulina okuteeka akalulu mubeere bulungi nze Edduga Bamwera.